Alright, abantu bange amanya bampita yekolera the number one music analyst in Uganda kansobirenti buli omu ali bulungi buli omu embeera emutwala malidadi sana nfunye okwemulugunya nti ebitundu ku byafa bya Hamani Basudde ebyo nateeka ku channel nkadde byavaayo ebisinga era nga oli bwawuliriza paati eno yeebuuza ekyaddako mu paati eddako ng'ate takyagirabayo n'ensalawo ebyafaayo bino tubiddiremu ene waka nti nabagamba tuli waka teweerabira gwatana subscribinga clicking on the bell notification obeera asooka okumanya buli kye ngenda okuteekayo ngenda kubawa ebitundu 10 beddu munnyonnyoke ensonga ku nsonga ku bulamu bw'omuzira wa Kadongo Kamu omuyimbi w'eggwanga omusomesa w'eggwanga Ssemakula Hamani Basudde Essalongo amanya b'empita yeekolera teweerabira okusubscribinga clicking on the bell notification n'okusharingako never know andowooza katutandikire wano yenze yeekolera. Hamani Basudde yazaalibwa omwami Elia Katende Ekiza n'omukyala Dimitria Namyalo ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'Ekkumi omwaka 1958 ku kyalo Bubondo mu ggombolola y'e Butenga mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'e Buddo mu disitulikiti y'e Bukomansimbi nga mu buddo obwo we yazaalibwa yali tennakutulwa ku Masaka. Omanyi Masaka bajje bagikutulakutulamu naye nga essaawa eno wayitibwa Bukoma Nsimbi. Hamani Basudde okusoma yakutandikira ku Kibanda Primary School oluvannyuma ne yeegatta ku Butenga Primary School era ng'eno gye yakubira emisomo olukumu mutwe anti teyagenda wala nnyo n'okusoma kwe. Omu ku bayizi abasoma ne Ssalongo Ssemakula Hamani Basudde yantegeeza nti Hamani yali musajja mugezi nnyo mu kibiina era nga ye muntu gwe basomesanga ekintu omulundi gumu n'akikwatirawo era abasomesa bamwagala nga nnyo. Awo Basudde Hamani yayagalanga nnyo essomo ly'emikono oba kiyite art. Bwe njogera ku ssomo ly'emikono mubaamu okubajja, okubumba n'ebintu ebigwa mu kkowe ng'eryo. Hamani Basudde yeegatta ku kkwaya y'essomero gye yafunira obuyinja olw'okumanya okukozesa obulungi eddoboozi lye weewaawo teryali nga ddungi nnyo kimala anti Omuganda agamba nti omulema y'amanyi amagezi gasala ng'abuuka. Taata wa Hamani Basudde omwami Elia Katende Ekiza yali musajja mujaasi era omu ku balwanyi ba Ssematalo owookubiri. Nga Ssematalo awedde taata wa Hamani Basudde yalina mukwano gwe omuzungu gwe bayitanga Brown Rogers eyamutonera ekirabo kya gita nga akomawo awaka era mu kugimukwasa yamugamba nti sirina ssente ezakkuwa kulaga butya bwenkwagala butya bwensiimye enkolagana yange naawe ebbanga lino lyonna lyentambudde naawe wabula twala ekintu kyembadde nsinga okwagala obulamu bwange nga ye gita eno waakiri buli lwona gitunulangako ononzijukirirangako nti mukwano gwange Brown Rogers gyali bulungi era buli lwona gitunulangako ojja kumanyanga nti nkuli kumpi olekeraawo okunsubwa ng'ennyo. Bw'atyo omuzungu ng'akwasa taata wa Hamani Basudde omukulu Elia Katende Ekiza ekirabo kya gita. Abambi taata yasanyuka nnyo era yeeyanza ekirabo kye wabula ky'ataamanya nti ekirabo kye yafuna y'ensibuko era ly'ekkubo erigenda okubbulula enju ye. Nze yeekolera tugende mu maaso. Omunnange nga muzeeyi asiba ngugu ye kudda waka wabula nga byonna abikola nga gitaaye emuli ku mugongo wadde nga teyagirinaako nnyo mugaso guli awo anti n'okugisuna yali tagimanyi jasi ye yali akitwala ng'ekirabo okuva ew'omunywanyi oba kiyite ekijjukizo. Munnange taata giteeno yagikuuma butiribiri era kuyo mutabani we Hamani Basudde kwe yayigira okusuna olutamba okujoogeza amaloboozi.
Hamani Basudde okusuna gita kwamusingiranga embaga etanyumye era mirundi mingi mama yagikwekanga anti nga omulenzi takyalina mulimu gwayagala kukola waka obudde bonna abumalira ku gita waddenga yali tannayiga kujogeza bulungi maloboozi n'okugisuna yali tannakuyiga bulungi wabula ng'ate emumalira ddala obudde agiwa nnyo obudde n'okusinga ekintu ekirala kyonna ssaawa bina abeera akutte gita yeegezaamu alabe butya bwe basuna gita yenze yeekola the number 1 music analyst in Uganda subscribing tweyongeddeyo wakati mu kuwakanyizibwanga maama ye taata yalinga mabega wa mutabani we Hamani Basudde era mirundi mingi taata yayombanga ne mukyala we omukyala Dimitria Namyalo nga bwamugamba nti ye bw'ova ku mwana wange akwegamba ye taata alinga yakirabirawo nti omulenzi gita gwe gugenda okubeera omulimu. Mirundi mingi taata yagambanga Basudde nti mwana wange nze nkukkiririzaamu era lunaku lumu ojja kukikola bw'atyo. Hamani Basudde nayongera okukajjala ate alina sapoti ya Semaka. Kino kyataataganya nnyo okusoma kwa Hamani Basudde nga nti ekigambo bitabo takyalina budde bwakyo nga ne homework takyamukola nga ye n'ebisomesebwa mu kibiina mu bwongo tebikyayingira nga ye kimu bibiri gita yange ekkale olabye omwana gita bwe yamusingira embaga etanyumye. Abazadde b'omukulu ono baawalirizibwa okumujja mu ssomero nga tannamalako kibiina kya musanvu nga nti ssente zibyekubya mpi ng'ate n'oyo gwe baweerera takyalina obudde bwa bitabo obudde obusinga abumalira ku gitaayi. Abaffe ye Hamani Basudde okuyimba akutandikirawa. Hamani Basudde okuyimba yakutandikira ku kyalo era buli owaabeerangawo akabaga ku kyalo nga agenda ne gita n'asanyusaamu abagenyi kuba mu budde obwo yali agiyigidde ddala okujogeza amaloboozi wabula Hamani Basudde teyayimbiranga ssente era obubaga obwabeeranga ku kyalo yayimbiranga bwereere. Asiimye n'amufuuwayo akantu wabula yasalawo atandike okutendeka baana banne abavubuka abaali okwo gita. Ekintu ekitaasanyusanga bazadde b'abaana abo kubanga ffenna tukimanyi nti mu budde obwo omuyimbi yayitwanga Musiru era ng'Abasiru babayita Abadongo ekitegeeza nti Abadongo tewaali future omuntu okuyiga ebidongo oba okuyimba ng'ensi erina kuba ng'emulemeredde. Bwe batyo abazadde baakubanga abaana baabwe emiggo ng'okusanga ne Hamani Basudde musango gwennyini omuloope era mirundi mingi bwe babasanganga ng'amusikawo ng'omubbi w'akasimu ng'omubbi w'enkoko n'atwala n'akuba ejjabaguta. Alunaku lumu ku kyalo ewaabwe ku kigo waaliyo omukolo. Hamani Basudde n'ayimba akayimba ke yasooka okuwandiika ke bayita amajini geetala luno. Hamani Basudde akayimba ako kasanyusa nnyo abantu baasanyuka ne bamufuuwa ssente ze yali takwatangako mu bulamu bwe wabula mu bonna abaasanyuka kwaliko Faaza eyasanyuka ennyo nga gye nkomezza kyava mugamba akaddemu omulundi ogusooka ogwokubiri n'ogwokusatu era n'amufuuwa ssente ezitagambika wabula nga bw'okimanyi nti teri ayagala ya munne kuzaala nduusi. Hamani Basudde abantu ku kyalo baatandika okumulaba obubi abavubuka batandika okumulaba obubi nga nti abawala abalungi bonna ku kyalo beetanira ye ate maama yayimba obulungi ate maama yamanyi okusuna gita ate maama yalina eddoboozi erikirako ery'ennyonza. Kale tekyabasanyusa kiki kye baamupangira amannya bampita yeekolera. Abajjukira obulungi mu budde obwo mu Uganda twalinamu olutalo olw'ekiyeekera wakati w'amagye ga gavumenti Gobote gaali galwana n'abayeekera aba Fedemo abaali bakulirwa omukulu Andrew Takome Kayiira n'amagye ga NRA agaali gakulirwa omwami Yoweri Kaguta Museveni munnange Hamani Basudde nga bamuteekako ogw'okubeera n'emmundu.
omusajja mukulu abaali waka ng'abasajja baabo basonze bamusibye ku njegere baazizza buli wamu bamubuuza tulage emmundu weeri ng'olwo n'emiggo giruma ng'ebigala by'emmundu biruma wabula nga musajja wattu awulira kipya nnyo mu bulamu bwe kubanga n'emmundu yali yakoma kukwata ku yabitimpa ng'akyali muto ng'emmundu eyaddala musajja wattu tamanyi na gyeddira tagisemberezangako yadde olugalo lwannaswi wabula kino tekyalobera basajja kugenda mu maaso nakwaza Amani Basudde yalina akayumba ke awe waka ng'omuvubuka atandika okwezimba akayumba ke yazimba ku ttaka lya kitaawe essubi balitikkuddeko lyonna bayazizza emmundu nga tebagiraba bakebedde mu matooyi g'enkoma nga tebalabayo mmundu ne bagenda ne mu nju ya taata ennene ne bayaza wabula nga tewaaliyo mmundu munnange mutabani w'Eriya Katende nga basiba ku njegere nga batwala Amani Basudde yatulugunyizibwa yakubibwa ne bamukola buli ekisinga okuba ekibi nga bw'omanyi ng'eggwanga lirimu olutalo lw'ekiyeekero oba teririimu ne bawulira nti waliwo civilian alina emmundu agikozesa ki kaakati atono ye tebaakoma kumuteekako gwa kubeera na mmundu kuba twaligambye nti alina emmundu yali agibbisa naye baamuteekako nti akolagana n'abaali baagala okuvuunika gavumenti y'omukulu Dr. Arthur Milton Obote munnange olw'okuba taata yaliko omujaasi yasobola okukozesa obulungi connections yalina n'asobola okununula mutabani we owabula mutabani we yakomawo waka nga tafaananika mutabani we yakomawo ng'osobola okumwegaana ng'emikono gitandise okuvunda kye bakola ne bamuddusa mangu mu ddwaliro ekitovu gye baakabatemera nti omwana wammwe agenda kulwala kansa ekisigalidde option eri emu yokka yakumutemako mikono jjukira nti Amani Basudde gita gwe gwali omulimu omutemeko omukono omutemeko emikono asigala akyali Amani Basudde tugende mu maaso oba tukome wano olwaleero kale katugende mu maaso munnange taata kino yakiwakanya nnyo n'agamba tekijja kusoboka abula mutuweeyo ku buweka obuweweeza obulumi ng'akwata mutabani we ng'azza waka ku kyalo Bubondo nga batandika kunoga kamunye namakaayi naddagala lyaffe erinnansi erikola ennyo lyenkakasa nti likola nnyo nga batandika kunyiga mutabani waabwe era munnange omukama yazza ebibye eyali agenda okutemwako emikono n'asobola okulamukira ddala obulungi kino Amani Basudde ekyamutuukako yakyolekera ddala bulungi mu luyimba lwe oluli ku teepu ya mukyala mugerwa lwe bayita Linda Ziwerewe yagambira nti nsobyanga ku bugenyi nayo obuzaali kabannamaasa mbalangire eyo mwakola nsobiri aliddibuusi nga nnafa ya labbi akaalo k'e Bubondo kantama siyimbira wamu mbunye Obuganda we mwali munzitidde sandimanyise kuganja sorry kale ndikola nti okusonyiwa mmwe siri muyimbi mulungi naye munoonye akayimba ako bakayita Linda Ziwere wano ng'atandika ku introduction ebintu ebyo yabyatula bulungi Amani Basudde ng'amaze okuwonera ddala obulungi taata we omukulu Eriya Katende ekiza omugave yamuyita n'amugamba nti mwana wange ovubuse si buli agaggawadde nti agaggawalidde ku kyalo gy'azaalwa mbadde nkusaba ogende e Kampala otandika opakasanga baana banno oba osanga mukama eyo gyali kuyambira n'oyitamu tutandika olugendo lwa Amani Basudde ng'ava e Bubondo okujja ku kibuga byali bitya yenze yeekolera tusisinkane enkya mu kitundu kyaffe ekyokubiri